baagala nnyo yonna gye musinziira okuba nga mugoberera amannya nze sigawa mulishid kati bwe tutunuulira ku nsonga ey'omugenzi Isaac ekwaru ono nno nze ze nkola emboozi ze nga nziddiriŋŋana ejjawo gye nkola naye ndowooza oluvannyuma atukoze emboozi eringa esembayo ku nsonga ze eyita ku nnamba eri awo wansi ojja kujjanjabibwa endwadde ezo zonna zonna wammanga ono oluvannyuma lwa kkooti enkulu awo emakindye kkooti y'amaka eyagiri mitambo yali omukyala Nagawa Cecilia yagenda maaso n'okubeera ng'asala omusango bano bakazi bajja okuli Kiwanuka Namusoke Adeti n'omukyala omulala amanyikiddwa nga Eva Oboth baali bakaayana nga buli omu ayagala yabeera aziika omwami Isaac Ekweru ono mu kubeera e Canada yali abeerayo n'omukyala Oboth naye nga ne Uganda yayina omukyala Namusoke Kiwanuka Anet kati beetemamu ebiwayi maama ng'abagira mukyala mukulu Namusoke ate ab'enganda nga bo bagamba bali ku saidi ya mukyala moto kati maama Jane Omaset yali ayagala mutabani we aziikibwe mu maka ge Erwero ate ye Oboth ng'agamba bba wange alina ziikibwa mu buwangwa obw'abalango n'abateeso era nga eitha bamuziike Tololo oba ebukedde ya kati oluvannyuma lwa Annette Kiwanuka Namusoke okuddukira mu kkooti eyo omulamuzi yawe ensala ye n'agamba omugenzi aziikibwe Erwero munnange awaneeno abafamire abalala n'ab'enganda tebagenda maaso na kubeera nga bakkiriza ensala y'omulamuzi njagala maaso n'okubeera nga asalawo era omulamuzi mu kwogera yagamba nti ono alina oziikibwa mu nnaku ttaano era bw'atyo yatwalibwa n'aziikibwa ono yaggibwa mu ddwaliro e Mulago gy'abadde yakamala emyezi yafa omwaka oguwedde mu November era aziikiddwa mu mwezi guno gwenyine gwe tulimu mu wiiki eno yennyini kati bano mu kugenda e Mulago okukimayo omulambo baaweebwa obukuumi baaweebwa security bali baabasangayo nga bakutte ebipande nga beekyanga nkosa n'okwekalakaasa okukkakkana nga abasirikale babagaye munne mukkakkane mudde ebbali ekyazze baakuba omulanga ne bagamba kale mukitukoze naye naffe tubalinze eka yewa eri Ettororo tubalinze tulibalagako muli ejjusa kye mukoze mu kiseera kino eno munnange era baneeno basobodde okubeera nga bakwata omugenzi era ne bamutwala okukkakkana nga bamuziise kati bali eri bajjidde mu mmotoka zaabwe drone bbiri tebasobodde kubanga bavaawo n'omulambo era omusango gwawunzise nga guli ku saidi eya Namusoke okuba nti yaguwangudde munnange bwe bityo we byabadde naye omugenzi ono abadde alina ebintu munnange ebitonotono byeyeekolerawo ng'omuntu kubanga mu ggwanga erya Canada yali akola omulimu ogw'obwaddereeva oba ddereeva era ng'akolerawo mu kampani emanyikiddwa nga wapiipi kampani ng'avuga bimotoka bineeno ebinene era nga yakolayo akasente n'agana maaso n'okubeera nga azimba kalina awe nansana kossa n'okugula ettaka eddala saidi zeeyo enamuŋŋoona n'eddala n'aligula enamuŋŋoona eddala n'aligula saidi zeeyo egganda tegedde bulungi nnyo bimu ku bintu byabadde ayinawo
n'ebirala akyemmanyi ebiri eyo kubanga kirabika ali musajja mukozi kale geego nze Ssemaka.